ampozi erinnya lyange bampita Kavuma Alex era nga nze kansala w'omuluka guno gumanyiddwa nga Zilu Parish ku Town Council. Ampozi ebimu ku bitusoomooza naddala mu byenjigiriza. Mazima gali nti mu byenjigiriza tukyali mu biddala kubanga ogenda otunula n'akasomero ng'abatuuze kebeekolamu mulimu ne katandikawo nga empeerezo obedde weeri naye abazadde ng'abazadde balina obunafu bw'okuteekayo abaana. So tusaba eri muntu yenna alina kyasobola okutugattaka alina kyasobola okujja oba kubangula abazadde baffe babeere nga bateeka abaana ku ssomero kubanga ogenda otunuliramu ekitundu kino nga bwe nkikulembera population y'abaana abato bangi ddala kubanga abazadde be tulina abamu bajja abaana ku ttale ne babaleeta waneeno ne tuwangaala nabo n'ogenda okulaba ng'abaana tebafunye musingi gwe bandyetaaze. So buli muti yenna ali waneeno nkakasa bulungi nti muzadde era bwetunuulamu buli maka agali kuno obuuka limu eryokubiri nga lirimu abaana babiri n'obuuka limu eryokubiri nga lirimu abaana babiri. So nandirowoozezza nti ali oyo yenna yenna kyasobola otukwataganyizaako tubeere nga tuyimirizaawo essomero ery'amaanyi. Emabegaka awo twasaba gavumenti ebeere ng'essomero lyaffe eritwala n'ekkiriza eritwale mu gavumenti eriwo kodi naye tukyalina okusoomoozebwa okw'ettaka kubanga gavumenti yatutegeeza nti teteeka kulopate yaayo ku ttaka lya muntu sekinnoomu so tukyalwana ng'abakulembeze n'abatuuze okutwaliza awamu obeera nga tufuna ettaka eryetongodde gavumenti kwenaasinzire tuterewo essomero.